kituufu ddala onkwasizza kibyago kuserengeta mu nkulubagga era nga bwe kiri nti omutikke talinda nange sijja kwanda akalaza newankubadde okudeebadeeba nga nsaagira mu bigambo ng'ekimwa ky'omugole omanyi kijjira mu Siria ate ne kimala omuwumbo yenze mu Sibosa Geoffrey Munnabusiro nkonge ya Mvule Nantagwira kyeyakimu kiwoowoolo mu nnyo gwa vvu atalina mazitalya ndi sava ndi mwana wa Bambejja kale nno bukyanga lubanga lwa mmindi tusabuukuludde olutambya olw'ebyafaayo oluyitibwa Nazzikuno. Nazzikuno, Nazzikuno kitegeeza ki ebintu eby'edda nga bwe byali byakolebwanga bitya tedde nnyo kyali bwe kiti kale na bwe gutyo Nazzikuno mu Nazzikuno olwaleero nkusabuukulidde omuti oguyitibwa ejjirikiti. Ejjirikiti gwegwe omuti gw'olabako nze gwe nkunnyonnyolako ejjirikiti Nazzikuno nga y'entaana y'embwa. Embwa bwe yafanga gw'omulabi waffe omulungi agoberera ennyo olutambi luno olw'ebyafaayo Nazzikuno. Embwa bwe yafanga nga bagyolekeza ejjirikiti kale nno ate nga likyusa erinnya olwo nga terikyayitibwa jjirikiti olw'okuziikibwako embwa bwe lityo lyayitibwanga ekiyirikiti. Kyebava bagamba nti ekiyirikiti kirinnyibwa na buwaze embwa bagikirinnyisa efudde. Kino ky'olaba ejjirikiti ng'ambye nti bwe liziikibwako embwa lifuuka ekiyirikiti. Nazzikuno ng'embwa bw'efa eziikibwa ku jjirikiti. Kale na bwe gutyo bagamba okwogera ennyo si kulya bwami oboolyawo singa ennyonza yo yabulya dda. Kansooke nkomekere wano kubanga nakukomeka effumu omukadde akomeka luggi.